Simanyi omuwala oyo teyali, nali simufunamu, tazaala. Gwe atalina maanyi, let me teach you biology. Kati gwe Lwasa tokyalina maanyi. Abo banna batanzi ge beetaaga. Abo banna batanzi bali mu modern sex, ayuuyayuya ekitanda najulo kimenya. Weetaaga bino ebitanda ebigonda, wetaaga apartment ezalina style, kuba baneiba wansi bayinza ogaba bannaake ki ekiguddeeyo waggulu. Bali energetic, bali modern, balaba nnyo film, balina new modern sex. Gwe Lwasi okyali ku byadda ya missionary. Simanyi kati gwe nga Nabata era yalina kubba bubbi adduke, yalwa nawo. Nabatanzi ate yandibadde atwala ebintu byo nga talina kyakulaze, naye Nabatanzi naye kapereru gati teyandikulaze kintu neki. Kati genda ku Fabiola otegeere, genda ku Fabiola, genda ku bana abawala abakabi, ojja tegeera. Genda ku bino ebiwalawala, kino ekizina kikunamye kyebagulidde makatu nekigenda ku mwezi. Ebyo bibbi bijja kukutebiringa nga onywedde wisiki ogudde, tojja sigaza kintu neki. Let this be a warning ku bantu abakulu. Bw'owa omuwala ekirabo nga tetuliyo, n'otatubuulira nti mwakyawagana, nensi timanyi nti mwayagalana, luli babyogerako n'abyegaana. I don't understand these men. Babyogerako ne babimubuuza Lwasa ebya Dayana, n'agamba nedda, Dayana mumugira bwereere, siina kyemmanyi. Mukazi we ngaawo ddoboozi libuze, basooka ne bamuloga. Oyo omuwala is rotating around her grave. Nze mumulaba, sijja kwewunya nga bamubise mu weeks 2. Abo Lwasa balina ennugu. Kati kyawasiza in revenge, naye nga ono gwawasiza tamwagala, ayagala muwasa kulumya oli. Kati ono omupya ali mu buzibu, neyagenza ali mu buzibu, kuba omupya alowooza buganzi, kumbe Lwasa yawasizza to counter Diana. Ndowooza yamukyaye. Kati omukazi wattu ali mu nyumba, maama erina amataala, maama erina amataala, anange alina emmotoka, anange Lwasa alina ebintu byebyo ebiwala. Lwasa waanaafa sukaali n'ekibumba oba bwe banaamuba akatayimbwa nga akukusa gold, kijje kigabe yaleka benyera asaze badde beebo. Tamanyi gyakola, tamanyi bwafuna sente, talina kyamanyi. Abawala be Uganda, muveemu lulo urban excitement. Simanyi omusajja yazimba, bw'aba yazimba n'otuukayo olwo n'oli enju, n'oli enju, n'oli enju, tekikulembeza na love. Is he loving me? Mu Europe abawala ne bwomulaga ennyumba, ne bwomulaga Escalade, ne bwomulaga simanyi, yes, byegombesa, naye abantu b'omu Europe bali critical nnyo ku kikyakugamba, kubanga teyeebaka na nnyumba. Abwatuka otravelinga, tagenda na nnyumba ku airport, alina kugenda naawe. Kati bw'otandika shady things, titugenda wano n'olwala, tuba tuyise ku party n'ogira nga they get sensitive, n'ategera muntu kyono gwendi. Diana Nabatanzi, ekigambo self esteem tokimanyi, tomanyi kigambo kyebayita self esteem. Mu basajja bonna n'olabamu Lwasa, mbu simanyi aleesa ogumotoka, balina emotoka ebibeewanya, mbu simanyi alina Brabus, simanyi alina Brabus. Kati bw'anaakutwala Brabus neefuuka yiyo. Aa, nze isima bwenkukwana nga kano akalevu kafuuka kako, nedda, mwewe value. Ate Diana Nabatanzi, wandibadde weeweera ddala value, naye oleme ebintu byobeerabeeramu ne bano bafaluuku, simanyi nono nono omuvubuka azanya bwemuzanyazanya bulomance, romance film. Weekutta omuwala owakabi, wankyaza kasukaali. Abagagga bankubira abroad, abavubuka abalina sente mu California, mu London, South Africa, bagamba Isima Diana Nabata, bonna wabayiyo omutima. Ogenda ne Lwasa yayanjulidde mu bikanzu ebibasikooti, kale mugagga. Diana yewaffe. Yes, akola ensobi ng'omuntu, naye yewaffe, atusanyusa n'atuweereza mu maka gaffe netunyumirwa kasukaali. N'olyoka odda ku Diana omuswaza wootyo, nossa ekitiibwa kye. Lwasa, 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 sigala e Masaka, naye tunakukwatirako mu kibuga, ojja tutegerawo. You have pinched in, otusunye ewaluma. Ani atayagala kiDayana nekimoola ebiiso kirina ogusambi guti gwonna gweru? Omwana kansitamemu, omwana kansitamemu, naye nga omwana atatya bantu bakulu yabaaki? Tuli ku show, wagira ati wagira wasalaasala ko temwamulaba. Didn't you see that girl? Isima, Isima yenna nga wa kuuma engalo zo, tonkwatakwata. Kumba alowooza ali kubalwasa. This is a different jajja who is ready to embrace, teach, guide bazzukulu. Naye you are overseeing me into things which I am not expecting. Mundaba munzigyemu ngoye, sikyalina maanyi. Nanywa koloso kalaso yennyini adde atunda ddagala fu. Kati nazze kulyani eryakola nema sinema lyatandika kundeetera bugumu nentuuyana tuyana. Kati kaŋŋendeko kulya mama Fiina.